muka wa speaker wa parliament Anita Monga lagide minister mbeza afunanyizwa ku microfinance cheunaru na kasoro atwalire parliament alipote kwata kuonteka teke ye myoga era gengeri ensimbi zino gezigabiddwamu n'ebina by'abantu ebyakazifunako. Abaka ba parliament abawerako baludde nga bemulugunya ku nteekateeka y'emyoga nga bagamba nti erina kyeyambye bantu abagaba ensimbi zino bennyini be bazeegabanya era be baziganyulwamu nga ne mu bitundu ebimu abaweebwa ensimbi ezo bazifuna misolesole. Minister Aruna Kyeyune Kasolo yayitibwa parliament sabiiti ewedde agende y'olunaku lw'eggulo anyonnyole ku bikwatagana n'ensimbi ez'emyoga. Kyokka bwe yalabiseeko mu palamenti olunaku lw'eggulo, Aruna Kasolo yagambye nti ebikwata ku myoga n'enteekateeka endala nga bw'etambula byakungaanyizibwa dda era byateekebwa mu biwandiiko nga n'abamu ku babaka ba palamenti bafunye dda ku biwandiiko ebyo. Wabula amyuka Speaker Anita Among yamutegeezezza nti beetaaga bukugukugu ku bikwata ku nteekateeka eno era yamulagidde olwaliro atwalire palamenti alipoota enzijuvu ekwata ku nsimbi z'emyoga. Honourable Minister, we need information. I don't want a general statement that many MPs have received. We need the information. Right, Honourable Speaker, we are going to send the information in the members' pigeon hole before close of business. Alipoote yakoleddwa akakiiko akabadde kekenneenya engeri gavumenti gyekuttemu enteekateeka y'okulwanyisa COVID-19 yalaze nti gavumenti obuwumbi 26 bwe yakasaasaanya mu nteekateeka y'emyoga erimu ebirumira ebyenkaniddaawo era akakiiko kalagidde gavumenti erage ensaasaanya y'ensimbi ezo. Abooluganda lw'omugenzi Shadrack Ssekisambu yali omuyizi ku ssettendekero wa Victoria University baddukidde mu kkooti okuvunaana omusuubuzi Peter Kayanja nnyini bbaala ya T1 Lounge gwe balumirizza okunywa omwenge n'agangayira n'agenda atomera omwana waabwe n'amutta. Ssekisambu baamutomeranga 23 omwezi oguwedde ku luguudo oluva ewankulukuka okudda e Kabuusu Bunnamwaya mu Kampala nga kigambibwa nti Kayanja yennyini yali avuga emmotoka eyo ekika kya Mercedes Benz. Obujulizi mu kkooti bulaga nti Kayanja bwe yamanya nti yeezaalidde bitukula yassaako njabala abagoba ba boodabooda mu kitundu ekyo kwe kumutaayiza ne bamuvumbagira era ne bamukulubya okumutuusa ku poliisi y'e Kabowa. Akabenje kano kaagwawo ku ssaawa ez'okumakya ng'obujulizi bulaga nti Kayanja yali yeekatankidde chupa 3 ez'omwenge omukambwe ennyo. Oludda oluwaabi nga lukulembeddwamu munnamateeka Karompu Mwire lusabye kkooti ya Mwanga tuwe Mengo okulongerayo ku budde okumaliriza okunoonyereza bw'atyo omulamuzi Timothy Rumunye n'alongerayo obudde omusango n'agongerayo kutuusa nga 16 omwezi guno. Ekitongole ekiddukanya ekibuga Kampala ekya Kampala Capital City Authority KCCA kyakunoonyereza ku bakungu mu KCCA abadde bagufudde omugano okukandanga ensimbi mu basuubuzi abakolera ebweru w'obutale olw'abasuubuzi abakolera munda ne basigala nga beemagaza. Kino kiddiridde abasuubuzi mu katale k'e Nateete okwekubira omulanga mu KCCA nga baagala amateeka agasibwawo abaddukanya akatale ako gagobererwe. Bano okuli Francis Rubowa, Sula Mukibi n'abalala bwe babadde bakwasibwa emmere ettanka z'amazzi aganaabisibwa mu ngalo n'ebirala okuva eri kansala waabwe Kayima Jjuuko baategeezezza nti bakyakola ku nnusu yonna bukyanga bagenda ku muggalo olw'abasuubuzi abatawampooza abayiwa ebyamaguzi wabweru w'akatale. Tusanga nga basuubuzi oluusi abali ebweru nga kesi yavunaanyizibwako okubajjayo ku ssaawa 3 zennyini ate nga zisatu zitwalagana ng'abasuubuzi era bo babeerayo paka lwe bakoowa. Abangi bagajja KCCA kubanga abakulembeze baffe baali balondebwa nga betwesiga mu kuteeka lya pulezidenti baakirambika lunywe nti ssaawa 3 abasuubuzi balina okuvaayo mu lulimi olw'okuba nti abakulembeze abaliwo bali wansi wa KCCA ebavunaanyizibwa era amaanyi kyemmanyi bagajja mu KCCA. Era ono mukatale abantu baabwe basabwe basi kuva ku makya okutuuka akawungeezi era omuntu okujja okugulako oyise emikono mu maaso n'owebaza Katonda nti oli w'amaanyi olw'ensonga nti akatale akeweru kaabutegera akatale akomunda ng'ateeka akatale konna kayimiridde ku bantu ba munda. Kansala akiikirira Nateete ku munisipaali y'e Rubaga Kayima Jjuuko asinzidde wano n'asaba abakulembeze banne badduukirire abakozi mu katale ababadde batakyakola mu kiseera eky'omuggalo kubanga tebalina ssuubi lya kubeezaawo obulamu. Omwogezi wa KCCA Emmanuel Nwabine ategeeza CBS nti baakunoonyereza kwemulugunya kw'abasuubuzi bano babasalira amagezi. Bajirekere kiki ekiri ku ground kyennyini tulyoke tusobole okufuna ekyokuddamu ekituufu.
Ombaka wa parliamenti achikirira Kakuuto Geoffrey Rutaya yekubidde omulange eri parliamenti yegwanga ngasaba gavumenti etaasa abantu be Kakuuto bakolira oluguudo oluva ekyapa okudda e Kasensero oluzingamiza emirimu mu kitundu. Mukwemulugunya ombaka Geoffrey Rutaya kwayanjulidde parliamenti anyonyodde nti abantu bakozesa oluguudo luno bamaze emyaka egisukka 30 nga babonaabona enkuba lwetonye oluguudo olwo lufuukira ddala nnyanja ng'abalukozesa balina kupangisa maato. Ombaka Geoffrey Rutaya ategezeza parliamenti yegwanga nti bannakazadde b'eggwanga bangi babonaabonera ku luguudo olwo, abamu ku bo bazaaliddeko n'abaana nga bagezaako okusomoka okugenda mu malwaliro obengi bwafuuka abaana baliwo. Era kwe kusaba gavumenti etaasa abantu b'e Kakuuto oluguudo olwo erukole lubeererwa kolaasi okutaasa obulamu bwa bannakabutuzi. Amyuka sipiika wa parliamenti Anita Among bw'ati asabye minisita w'ebyentambula ensonga z'ombaka ono azikoleko. It has caused a lot of poverty amongst the communities of Minziro, Chieve, and even Kasese landing site, because most of the time those people don't have access to markets to sell their agricultural products. Apart from the poverty, Madam Speaker, Chapa Kasese Road has caused a lot of fatalities. Giving you an example, Madam Speaker, of a pregnant woman by the names of Nabuma Sitefania. Nabuma was trying to access antenatal care from Kalisizo Hospital. It is 77 kilometers from Kasese landing site to Kalisizo. Nabuma found the road impassable. She gave birth at the roadside, died, and even the baby did not survive. So my prayer, Honorable Speaker, is that I'm requesting for immediate intervention from the Minister of Roads. Good enough the minister is around. Mubyemizanya ekibiina ekiddukanya omuzannyo gwa handball mu Uganda ekya Uganda Handball Federation kikakasizza nti liigi yabinywera ya National Handball League yakutandika mu mwezi ogw'omwenda omwaka guno. Ssaabawandiisi wa Uganda Handball Federation Carl Augustine Mugalu akakasizza nti liigi eno yakutandika mu bwangu n'agamba nti mu kiseera kino ekibiina kimaliriza okuwandiika kilaabu okutandika okweteekerateekera liigi eno. Carl Augustine Mugalu agamye nti okwewandiisa kwa kilabu zino kukomekerezebwa ng'ennaku z'omwezi abiri omwezi guno, era basuubira kilabu ezisukka 15 okuvuganya mu liigi eri abasajja n'abakazi era nga baakulangirira olunaku n'ekifo ekituufu empaka gye zinaazanyirwa. Kilabu ya Prison Spears bebanaatamegwa ba liigi eno mu basajja, ate mu bakazi Nkumba Tornadoes bebanaatamegwa. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Gavumenti ya Amerika yakuyisa ekiragiro essaawa yonna obutaddayo kukkiriza mugwira kulinnya mu nsi eyo ng'atalina bbaluwa ekakasa nti yagemeddwa COVID-19. Okuva akawuka aka Delta variant lwekeyubula okuva mu kawuka aka coronavirus akasooka, omuwendo ogw'abakwatibwa COVID-19 mu Amerika guzzeemu okukula, naye ng'abakwatibwa akawuka be babataagimwa. Mu kiseera kino ekiragiro ekiriwo kikugira abagwira okuva mu nsi ezimu okulinnya mu Amerika, ng'ensi zino kuliko abava e China, Bungereza n'amawanga ga Bulaaya, Brazil, Ireland, India, Iran ne South Africa. Kaakano ekirangiriro ekivudde maka g'obwa pulezidenti mu Amerika kigamba nti gavumenti eteekateeka okuggulawo mu mpalo amawanga gonna egaggyeko envumbo yali yagateekebwako mu kusooka, wabula nga omuntu yenna atagemeddwa kirwadde ekyo takkirizibwa kusaalimbira mu Amerika. Bannaffe, agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja, nze Joshua Musasizi Nsubuga.